Abasindikidwa mu Komera bana batano kuliko Gomisiriza Innocent, Kanyomozi Deus, Mande Patrick, Namara Daniel, Shethembo Jacob ne Mugisha Nicholas era nga bano. Omulamuzi Steven Mubiru bw'abadde awensala mu musango guno ategeezezza nti yawuliriza bulungi enjuyi zombi mu musango guno era basingibwa emisango gino egy'okutta Bannansi ba Sudan ne babba n'ensimbi ne zaabu ssaako n'okubatta ate nga bano basaba kkooti eno ebakendereze ku kibonerezo. Decided not to impose the death penalty. But considered you equally dangerous, that is the first 6, A, 2, 3, 4, 6 and 8. Ono bw'abadde abagabira ebibonerezo bino ategeezezza nga bw'atunuulidde buli ssekinnoomu kye yakola mu kuzza emisango era ng'omukaaga bano omu yakkiriza dda omusango. Omulamuzi Steven Mubiru mu kusalira bano ekibonerezo eky'okutta abantu ababiri okuli Abdallah Muhammad Ibrahim ne Bakiti bano abasindise mu kkomera okwebakayo ebbanga ly'obulamu bwabwe bwonna ku misango ebiri egy'obutemu. For each of those counts, you are to serve 27 years and 3 months imprisonment. Wabula ono bw'abadde awaba n'ebibonerezo abasaliddeko ekiseera bano kye bamaze mu kkomera era ng'ebibonerezo bino byonna byakutambulira wamu. Mugisha Nicholas ngono ye yali alongoosa ku woteri ng'era ye yawaayo ekisumuluzo eri abantu bano okuggulawo okutta abantu asaliddwako ku kibonerezo okutuuka ku myaka 27. And reduced it to 32 years. Court nekusalirako paka ku myaka 32. From the 32 years, I have to deduct the period you've spent on remand, which is a period of 4 years and 7 months. Omulamuzi Steven Mubiri agambye nti newankubadde ng'ekibonerezo kino eky'okubasiba obulamu bwabwe bwonna naye balina okusooka bamala emyaka 15 mu kkomera nga tebannaba kutandika kibonerezo kya kumala bulamu bwabwe bwonna mu kkomera. Bano okuli Gumisiriza Innocent, Kanyomozi Deus, Mande Patrick, Namala Daniel, Shethembo Jacob ne Mugisha Nicholas bekubaana ne bata Abdallah Muhammad Ibrahim ne Bakiti ku Juba Hotel mu kibuga kya Arua mu mwaka ogwa 2018. Omulangira Jonjo Moses yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.